Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi nga bulijjo Dr. Hanifah Namala Sengendo. Nasoma bya busawo eby'abaana naye ogenda okizuula nti omwana abantu abamulinaanye be bamu ku bazadde be ng'oggyeko gwe yamusindika oba gwe bagamba ow'omuntu mbu tulina abantu bangi ababeera n'abaana baffe. They are all parents, so we are talking about back to school readiness. Twetegese tutya okudda ku masomero. Tuli wano ne Twahirah Islamic online school. Bebateekamu ssente n'ebyuma, baguze ebyuma. Kati nze nga student owa Twahirah kinkakatako okubeera nti nkolagana wamu ne Twahirah tubeere nga tulaba ki ekiriwo. Kati tuli mu kabinsano kakuzza baana mu masomero. Olwaleero natandise nakagundi nga omuzadde ankubira. Abazadde tulina ebizibu bannange. Abamu mwalabye ne ka vidiyo ako akabadde katambula. By the way kankalabe nako ng'omwana erinnya sirijjukira naye nga ye yasazeewo butadda ku ssomero. Yalimba muzadde we nti agenze kukola make-up naye munnange make-up yavuddemu omwana tamulabe. Simu bamaama yababulookinze, abazadde yababulookinze. Bannange abazadde tuyina ebizibu. Ku mukutu ogwaffe ogwa stepping stone tubadde ne discussion ng'abantu babuuza bannange twetegese tutya okudda ku masomero. Abazadde baleese ebirowoozo bingi ebyenjawulo naye waliwo omuzadde omu ansesezza. Yagambye yagenze okukebera ku yunifoomu z'omwana ng'omwana zikyamutuuka. Abaana bakuze tukyebalize Katonda tetukyevuma. Lwaki? Abaana baffe weebali ate bakuze. Omwana yunifoomu obutamutuuka totandika na luwombo kuba omuzadde yankubidde ng'ayomba. Ne mugamba kakati oyombera ki? Tyanti bagenda kunguza yunifoomu ndala. Checklist yunifoomu tebaddeeko. Kati abazadde nga bwe twetegekera abaana okudda ku masomero tulina ebizibu bingi. Kati omuzadde omu n'agamba nti I had bought new shoes at last VD ku VD eyasembayo. Naye nga VD eyo yaliyo nga weeks 3 ziri kumpi kutuuka omwana addeyo ku ssomero. Kati yagenza okukobera nga teemu yabula. Twetegekera nno okudda ku masomero. Kati omuzadde omu n'agamba mbu naye nze nno akakodyo kenkola bwe baba bakadda nenkebera ebitabo naye ate ekineewunyisiza ebitabo bye nalabamu ate kaakati nagenza okukebera ng'ate sibiraba. Kwegamba tuli mu katuba nnange. Waliwo yagambye nti ze yunifoomu ngitunga ngula yunifoomu nnene. Agula nnene kakati agenda omwana bw'agenda mu siniya tukuba abaakula n'agitunga agifunze. Naye nno omuzadde munnange jjukira nti ate waliyo amasomero siniya 1 yunifoomu ndala siniya yunifoomu ndala. Kati ekyo kiba kikusaze. Tuli mu kabinsano mu keetegeekerero ak'abaana okudda mu ssomero. Kati omuzadde omulala n'agamba nti nno nze omwana wabula nti omugamba nti ebintu binkuttemu omanyi saagala kusuula bubonero. Kakati ono omuzadde ye atya mbu kulaga mwana we nti bimukutte lisiti tajja kusobola gimalayo naddala eya personal requirements. Kati omulala n'agamba nti hello Dr. Hani, as I wait for the release of my boys results P7 S4 S6 I'm calm, no worries, I'm just ready. Webiddira wentandikira naye maama ebintu byonna abaana tebibatuuka. Kanono ke bayita akabinsi k'okuzza abaana mu masomero. Meanwhile twebaza Katonda nti tusobola okwogerako. Abantu beebuuza bagamba omusawo ate abeera atya mu bya parenting. Yes, because omwana ono w'omulabira nga tannaba kulwala tuba n'ebintu bingi bye tusobola okukola ffe ng'abazadde. Jjukira ffe wano bwe tuba twogera ku muzadde tetugamba gwe yamusimbika, tetugamba gwamuva mu ntumbwe. Mujjukire bazadde bannange nti bw'obalamu omwaka nga bwe twagamba okimanyi nti abaana baffe tubeera nabo just myezi nga 3. Abaana baba mu ssomero kati baddayo mu February bajja kudda mu May bamuleyo weeks nga ezo 3.
bwe bakomawo mu June July basome July August September bakomeyo mu October olaba omwaka bwe gugwako insha Allah kati ate bagenda okudda nga baddayo December ababatuwaako omwezi gumu kitundu kitegeeza abantu ababeera n'abaana baffe beba matrons beba wardens beba somesa n'olwekyo nga bwe tutandika akeetegeekerero kano bino byonna tubikola okubeera nti tulina abazadde abalala abatalifa abasindika abaana bafa abaana ababazaala okuva mu ntumbwe abalina okubeera nti they are parenting other parents so nga bwe tutegeka katusome naffe bannakabutuzi sekabutuzi simanyi oba gyekiri kati ffe abazadde twetegese tutya tuli kwetegekerera tusasudde school fees bannange fees za lunta kati no tulina abazadde abapya abakyusa amasomero abaana badde mu P7 of course gwolina okukyusa essomero kubanga teri ssomero masomero matono nnyo agaba ne P7 then ne secondary kati waliwo abaana baffe bavudde mu senior fo bagenda mu 5 abo bakyalinze ba vacists jukira waliyo n'abagenda ku university eyo mwezi ogujja ogw'omunaana so twetegese tutya kubanga official opening ya 6th February amasomero mangi ngalaba abaana baffe bazzeeyo before ba candidates senior 4 senior 6 manya abamu baddayo weekend eno n'olwekyo tubeere nga tubasabira akabinsana ate nga keetereekerero fizi tuzisasudde tutya abagezi batandika okusuulasuulayo empola abagezi balina obubokisi nga yateekamu omutwalo era bannange holiday egenda okuggwako katonda bw'aba akuwadde omutwalo okimanyi oba wakiri eza requirements ozikubye wali bannange banks zafuuka banks ezawaka ennaku zino batuyamba wali at least egg banks sulamu omutwalo 1,250 era wakiri ebitabo oba obiguze kati fe abazadde tusasudde fees oba tugenda kusasula tekigenda kuba kyangu naye munnange we have no way out naye ate munnange ekyanneewunyisiza omanyi ati omanyi nange ndi mu masomero okimanyi nti waliwo abazadde tebasomanga ssachula omusajja amazima gennyini akukubira n'akugamba bannange kozi abaana baddaddi anti waliyo bendabye abatandise okuddayo n'omugamba twakuweereza ssachula nti nze nno nali ngisomye ii kati abazadde nga twetegeekerera sooba wallayi ofune ssachula osome ssachula eyo lwaki mulimu bye twetaaga ffe ng'amasomero mulimu omwana wo byajja okwetaaga kati we banaaba bamugambye nti rimu twetaaga kika kino gwe nojjanga obinsana nekino ekirala olaba bw'otandika oluyombo oba ku desike ng'ogamba nze ndeese eno rimu bakugamba musachula mwalimu eno musachula mulimu abaana baffe bakola projects tumanyi nti new curriculum empya abaana balina hands on babikola ate tumanyi abaana baffe bagenda mu candidates curriculum empya senior 3 senior 4 rather kati okimanyi nti musachula mulimu bye beetaaga omwana wo projects kizakola bikyama bye babeetaaza waliwo extra fees for some of these projects that children do oba babyetaaga bye bakozesa beetaaga okugula amandaasi manya biki sachula wagisomye muzadde munnange nga twetegeka banne musome ku sachula olwaleero mbadde ndi wano nga bandaga sachula yaffe eya Kisaasi College School njiraba requirements zino kubanga ate nno waliwo sachula ey'abaana abapya waliwo ne sachula ey'aba continuing student kati gwe yakyusizza essomero sachula eyo gyegendereze kubanga mubaamu ebintu bingi ate ng'ebintu bino tuba tubyetaaga okubitegeera sachula mubeeramu ebintu bingi bannange kati for example wano ndaba nti abasiraamu baleete Quran ba Christians baleete Bible kati omuzadde ojja kusimbula oluyombo bakubuuza Bible eriwa Quran eriwa nti nze saabiraba atandika leeta ya saluna nze ya saluna saagiraba so sachula eno eri very very important for us as parents nga twetegeka banne tukole tusome sachula kyokka manye ekyewuunyisa
naddala abakyusiza amasomero gabeera ne rules and regulations. Wagenza okubisayininga naye ddala wabisomye, kubanga amazima gennyini omwana wajja kola indisciplinary case osooka ogambye omwana ne bamugobera akakasanga akatono nga weetegeka okutwala omwana wo mu ssomero eppya. Gwe ng'omuzadde soma rules and regulations zigamba ki, kubanga amasomero agamu gakkiriza enviiri, amalala tegakkiriza nviiri. Amazima gennyini mu bawala, amazima gennyini ojja kuleeta omwana ku ssomero basooke bakugambe nti nnyabo omwana katulabe ng'enviiri nkulu, ogambe enviiri obuviiri, mazima nsasudde fiizi, byonna mbikoze, just enviiri. Wasomye rules and regulations. Gwe omuzadde omukadde watunuddeko konoddayo n'olaba rules and regulations. This is the time nga weetegeka nga tonnaba nakulaba uniform zimutuuka biki, ddayo ate kozesa chance eno muyite mu mateeka ago n'omwana wo. Kikuyamba nnyo nti first of all you get that time ofuna obudde obwo ne mwogera n'omwana wo. Naye n'ekirala naawe kennyini n'omwana kikuyambako mwembi mubeere ku page emu. Tutegere amateeka gano bannange. Amasomero agamu bagamba nti bw'otoloka ogula seminti azimba kirasiruumu 10. Kakati omwana we naye omugambe nti Hanifah olaba togeza n'otoloka, sente teziriiwo. First of all kiyamba gwe. Ekyokubiri ne sente sizirina. Omwana naye addemu yeetegereze, kuba naye yennyini ayinza okuba amateeka teyakola ki, teyageetegereza. Abaana baffe tumanyi babadde mu holiday bakola ebintu bingi. Okimanyi abaana abamu babadde kati basibye enviiri, oba abaana abamu babadde basaza ebimeme yamweka, abazadde mubikkiriza. Kakati ojja kujja ku ssomero ogambe mwana gwe enviiri nagambye ogende mu saaluuni tewazijjeeko. Omwana mukebere kati toswalira ku ssomero. Gwe ng'omuzadde tuleke okwekangabiriza, kati twegambeko. In fact senga nategedde Sheikh Ismail yandigambye nti abazadde twegambeko, mubutuufu twegambeko, kubanga amazima gennyini ogenda ne weekangabiriza ku ssomero naye ng'omusango guliwo, oyombesa omwana muwali ku receiving table naye nga gwe omuzadde obuvunaanyizibwa bwoki. Kyova olaba puroguramu eno tusiima nnyo abatwahira okubeera nti bagituleetedde ne batunoonya tubeere nga tujoogerako. Omuzadde kyeki, do you know you can start disorganizing your child mentally on the reporting day? Olwo lwennyini olunaku omwana lwajja ku ssomero, gwe omuzadde osobola okutandika okutabula omwana mu bwongo omusongamu, lwaki olina kino lwaki tewakitaddemu. Obuvunaanyizibwa bwo ki ng'omuzadde? N'olwekyo abazadde tusooke twegambeko nga tuli mu kabbinsano kano, twetegeka abaana baffe okubeera nti bakola ki, nti badda mu masomero. Twogedde ku Sacula, ndi wano ndaba eya Kisaasi College School, twogedde ku mateeka mugakebere ate akalimu. Bw'oba tolina kyojjukira gwe ng'omuzadde obuvunaanyizibwa bwo, even if you are a continuing parent, tunulako muzadde munnange amateeka g'essomero gali ki? Kubanga bayinza okuba bagamba leeta ssuuka za white, gwe nojjanga saagala gambo bangu bakitoba kukola kutya, gwe nojjanga olina za bimuli ate nga mpya, otandike n'okuyomba ne metroni essuuka alabika ayagala zitwala derededde. Sacula egamba ki? Egamba white sheets strictly. Bazadde bannange kino kye tuliko kitutwala process. N'olwekyo fe abazadde obwo obuvunaanyizibwa bafe obuvunaanyizibwa obulala mukebereeko ku makeesi. Okwekanga keesi akakondo kavaako kufulwa ebisumuluzo abaana babibuza. Bano ebino temubitwala nti byakusanya. Abaana ebisumuluzo bakola ki? Babibuza. Tulina abaana bakyusa classes ne bayuza ebitabo. You know, kakati ogenda okuddamu olaba lisiti ya black books nga yeeyongedde. Bano ennaku zino omanyi ti amasomero gonna gasaba onne black books. Bannange bino ebitabo ebyaffe ebirala twalinanga exercise books byo tebikyakola. Kati weetegereze eri ku school requirement beetaaga bitabo ojja okujja ne exercise books. Gw'osooka ogambe nti naguze na 96 bakubuuze nnyabo, these are not black books. Otanula oluyombodde kabusa. Kebera mu keesi olabe temuli biyenje bifuutukamu, ebiku, enfuufu.
abaana keesi bazitereka wa aditamu mpanvu keesi omwana yagenda naye ewa jjajja n'agenda ne keesi eyo teriimu ttaka oba ewa jjajja waliyo ettaka nomutemuŋŋamba banne Dr. Hanifah ewa jjajja yokkayo wali ettaka bwe yali agenda abamu balinnya bbaasi abamu twabatwalira mu mamotoka naye keesi eyo bwe yagitwala eyo ye keesi omwana ono oba yaterekeramu juyisi oba bisikuiti byavundira omwo leka kulinda wiiki esembayo ate ogambe uniform manya blanketi teyakaze banenze neewuunya mutuufu waliwo omuzadde yajja naye bazadde oluusi ate bwenzira sayidi yaffe abalina amasomero omanye olugoye lw'omufaliso omwana nga bwe yagenda nalwo ndooza n'agenda ne mu kyalo ne bulangiti yaako duve simanya bedi kava amazima gennyini ne babikula oba omwana bwe yabizinga ne babibikkulira n'otunuulira omuzadde n'ebintu bye babikula n'omwana nga tobigatta omuzadde n'atunula n'apakya omwana oli katira beera omufaliso tewalowoozezza tubikeberereka bulanketi bazooza duve kava bazooza obudde buubuno obubi bwa kigoye ga bulimu ekiddedde mu byoze mangu banenno museka naye nange ebimu bwenjogera bweti nga ŋŋamba njagenda mbikebere n'olwekyo bazadde bannange akabinsano kano twetegeke tuleke kuswala abazadde abamu tugenda kusasula bitundutundu sajula ezimu zigamba nti bw'onaaba onaasasula kitundu jangu weekubire omulanga mu holide kaakati gwe muzadde munnange holide eweddeko omanyi ogenda kusasula bitundu tonnaba kugenda ku ssomero kweripootinga nti nja kusobola kusasulamu emirundi 3 kati olinde omwana ate lwaddayo ku ssomero nga layini eyeetaaga eticha eri ekomendo eveno paka eri kati ate osooka ogamba batulwisizza sikakuba tusasula bitundu sajula wagisomye mukazi munnange oba taata sajula egamba ki if you not complete fees if that opportunity is there amasomero agamu gagamba fully paid up bank slip kati gano agamu agatandika ge gagamba nti bw'onaaba onaasasula bitundu jangu mu holiday totanula conflict bagamba kusasula kitundu kyozze nakyo which is not a problem naye teweeripotinze abazadde ekyo tukyetegekere nga twetegekanga abazadde tufunemu akadde bannange nze particular ne mbawa story yange bannange long holiday ngetututte process leero kino leero kiri abatayozezza bintu abatayozezza mpale abatasomyewo batannakola holiday waka kwegamba bingi all the time most of the time tubadde tuli tuti katika nakadde kakwetereza ffe ng'abazadde mu butuufu abaana baffe tubazze kubanga ffe tukikkiriza ng'abazadde kana akaama kaffe tukuba tuwumbirira yes tubadde tulimu akati tuwumbirire omwana ono tumuzze ate aleke egenda ku ssomero nga munyiivu naye agamba nvadde awaka wano omwana yakubye omulanga mu ofiisi yange I am really tired of being home. Naye gwe omwana nga yakikubye bw'atyo mu maaso. Do you know what that means? It means you as a parent you need to check yourself. Kitegeeza gwe nga muzadde munnange weekyekingemu. Nze mbeera mbagamba personal testimony ne mbagulira nti nze omuzadde yasooka okuparentinga abaana bange abakulu si yenze kati because omulembe gukyusa ate nammwe mukiraba. Abaana balina nnyo ebibuuzo why communication error. Ffe tuli mulembe gwabwe but since we are there olw'okuba tuli mulembe gwabwe tubeere nga twogera n'abaana bano nga tebannaddayo ku ssomero kubanga lwaki abaana bano tulina okubazza. Akalala akaffe ke twetegekera abazadde nga muwadde abaana essimu. Waliwo omuzadde eyaŋŋambye nti nze omanyi omwana wange alina 13 Pro nze ndi wano nina kabiri tukubanga munnange njagala omwana wange leke kwegomba omwana wange asanyuke kati amasomero tegakkiriza ssimu gwe omuzadde nga tonnaba kuvuma ssomero by the way omanyi abazadde abamu atandika
amasomero abaana tebabakkiriza kubeera ku ssimu bannange girabeko akasembo mami ngenda gibeerako paka ssaawa 6 nti nzirayo ku ssomero mwana wange weerabire kase ogenda kumala emyezi egyo tolaba ssimu muzadde munnange weebeereremu leka kuzza mwana wo kugamba nti neetegekera mwana kudda ku ssomero essimu agirabeko akasemba yabeera okwo oba tv abeera okwo oba kagame xbox abeera okwo nedda lwaki kubanga tomanyi mwana wo kyasembayo okulaba kijja mu stressinga obwongo kijja kumuteekako strain kijja muteekako regret omulaze nti essomero wabi yunno munanga nti ku ssomero tebakkiriza masimu laba akasembayo okimanyi nti omwana oyo asobola okudda ku ssomero ng'ate alowooza kakigambo kye wamugamba essomero b indirectly I mean okikola gwe tomanyi nti omwana ono obwongo bukipiikinga nti essomero b terikkiriza ssimu n'olwekyo nga tuli mu kabbensano kano muzadde munnanga abaana betuwadde essimu tubeere nga tutandika oba preparing a mindset preparedness tutandika obbalaga nti essimu ipad ze babadde nazo computer games computer gadgets ezibazanyirako oba ze bacommunicatingirako all that has to change when they go back to school abaana abali mudde bo mukimanyi baba nasigala babikozesa but also abaana bafe abamu bagenda kubagenda mu content classes nga tebagenda kuba na budde bubeere okwo ku xbox simanya kuzanya games simanya kulaba bino so this is the opportune time for you as a parent nze nange ngaze naawe muzadde munnange ffe ng'abasawo tulumwa nnyo okulaba omwana oba yeetusizaako buzibu oba kiki naye nga naawe gwe ng'omuzadde tokoze buvunaanyizibwa bwo abazadde abamu tugenda ne tugamba nti bannanga abaana b'ennaku zino nga tubatiitiibizza gwe kennyini omwana bw'oba obadde omutiitiibya mu holide kati adda ku ssomero essomero is about rules and regulations some of you have not trained your children to follow rules and regulations omwana abadde ayagala bw'ayambala bw'ayingira bw'afuluma bw'akola ati tabuuza takola ki ku ssomero there are rules and regulations bw'oba obadde tokikola naye nga vali ogirabamu tandika okugamba omwana wo abazadde abamu ku kiseera kino ne ripooti togimanyi omwana wo yafuna ki yes we know for example with the CBC curriculum empya eya competence based curriculum omwana tajja kusigala mu class but omwana wo alina 3 oba alina waina even below like 1 you understand what I mean this is an opportunity okuddamu okulaba ku report kuba abazadde abamu twasemba okulaba report lwe twazijjayo by the way nange njenkebere ku report ya mutabani wange nziremu njetegereze njirabe it's an opportunity kaseera kalungi kati nga twetegeddekera okudda ku ssomero ffe ng'abazadde tuddemu tutunuulire ripooti z'abaana bw'okimanyi nti waliwo omuzadde ataddangamu kwogerako namusomesa oba class teacher do you know class teachers are the gatekeepers be babeera ku gate y'abaana baffe batyo baggulira oba obbaggalira naye gwe ne class teacher omumanyi I know they have changed this, streams and amasomero agamu maybe class teacher bamuleka oba class teacher atambudde n'abaana be but do you know abantu abamu temumanyi n'aba class teachers b'abaana bamu what a shame omuzadde obeera otyawo kati nga twetegekera abaana baffe okudda ku masomero manya nti waakiri eno taamu omwana wo class gy'agenzeemu at least know the class teacher don't be too busy to even know nti omwana wo class teacher we yegundi buno bwonna buvunaanyizibwa bwaffe ng'abazadde ng'abaana tebannaba kukola ki tebannaba kudda ku ssomero ba matrons kinzijukiza programs kati ze tulina ezigenda by the way okwata ku ba matrons omulundi gumu twayogera ku basomesa but do you know nti abaana baffe ba matrons ne ba wardens be bamu era kubasookerwako mbadde njogera ne teacher w'essomero erimu n'agamba bannange eno program kasita ekutte ku metro ne warden then it is a given lwaki be babeera n'abaana baffe mu dormitory babayigiriza empisa nga bwe twagamba we no longer want a teacher who is just an instructor that's really my
kwagamba kyenvuga kyovala bakati tutandise ne ba matrons tugenda kuba ne programs ez'aba teachers then tube ne programs ez'aba parents but nga tutandika abaana baffe akeetereekerero naawe omuzadde osobola okubuuza metron ne warden are they ready to receive our children why twakola studies ne tulaba nti abaana baffe abamu abatandika ebiragalalagala babitandika because some of the wardens and matrons don't see themselves as parents. They just see themselves as roof and just a matron. In fact, I got n'akagambo just. I'm just a matron. I'm just a warden. You are not just. You are a parent. Kati bazadde bannange n'amasomero tugabuuze ku nti ddala. Amasomero gali ready oku receiving abaana baffe. It's our right because tusasula fees, you know. Mutusasula olwo mbanzi ng'olwo ate nzize mu kiti. Nti nina essomero nti gwe omuzadde owa Kisasi College School osobola okutubuuza n'ogamba nti abazadde ba metro ne wadeni bammwe bali ready okubeera n'abaana baffe mumanyi nti abo bawadde ne matron bavuma abaana baffe agagamba aganene you know kati readiness yaffe tukyekingako ffe ng'abazadde let's demand because it's our right twogera nnyo rights women rights girl child rights. What is your right as a parent as far as checking on the readiness of the school? Omuzadde nande mubulirako ekyo nangamba nti Dr. Hanifah ndeka amasomero ffe tugeebuya but by the way rights does not take away responsibility. It is our right okubuuza tibannange ye metroni tubadde mubulidde mumututeeko mu stepping stone ne bamutrainingamu oba wadeni oba omusomesa omusomesa agenda kubeera atya omuzadde nga tafunyemu that refresher. So olwaleero twogera ku okwetegeka ffe nga abazadde twetegese tutya programu yaffe ejjaku eddako tujja kuba tube ku mwana ono nti gwe mwana gwe ffe tukoze bino byonna kuba kati twegambyeko ffe nga abazadde tukoze bino byonna naye gwe mwana gwe okoze eki eyo programu tujja kuba nga tujoogerako omulundi oguddako. Malirizanga ngamba nti obuvunaanyizibwa bwo ng'omuzadde togeza n'obusuula wadde eddakiika emu. Jjukira omuzadde you are everything but we have a role as parents to be role models but also to be ready to take our children to school. Olwaleero njogedde nnyo ku sacula nenjogera ne ku school rules naye naawe omuzadde webikuli awo okumpi report ddamu okirabeko. Twebaza nnyo Twahirah online Islamic school okubeera nti ejjayo programu eno naye nammwe abazadde muyinza okuba mwagala Dr. Hanifah ono yaani omusawo ayagala ebya parenting ayagala because we are talking about raising a holistic child okukuza omwana ajjudde tujja mukuza nga tutunuulira ku ssomero si just math English nakye naye abantu abeetoolodde abaana baffe tusobola okunkubira ku ssimu 0772750708 n'abatwahira musobola obbakubira ku ssimu ezo ze mulaba babeere nga basobola okututuukako ne bwe mba oluusi mwetaaga programs bwe ziti gye tuli tubeerayo nnyo. Bazadde bannange nange ndi muzadde temugamba nti Dr. Hanifah ng'okubye nnyo nange mbadde neekuba naye abazadde twegambeko. Sheikh Ismail akawulidde ako abazadde twegambeko nga twetegekera okuzza abaana baffe mu masomero. Then programu eddako tulaba amasomero nago geetegese gatya naye n'abaana baffe beetegese bulungi okubeera nti nno baddayo ku ssomero. Abatulaba n'abatuwuliriza nsigadde nze Dr. Hanifah Namala Sengendo ndi musomesa Kisasi College School ndi muzadde wa ggwanga wano obuzadde ndi wa ggwanga lyonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. Okweetegekera Primary School gisomero otwala omwana wo erimuwa bino wammanga empisa okukwata byasoma n'okutya Katonda. Okweetegekera Primary School lya ssulo n'abava ewaka lya bawala n'abalenzi lisambisa amagulu abiri.
songa balina ne tahafiidhi omwana w'omwayita okukwata Kurane ku mwoyo okuva ku nassale okutuuka ku kibiina ekyomusanvu. Twalayo omwana wo kati ekifo kisufu ekyenkiza ekiriyo otwala mwana wo na byakwebikka ebitabo ekkalaamu sukaali ne sabbuuni obisangayo ku ssomero songa n'ebisale bijja mu nsawo yo. Okweetegekera Primary School lisangibwa Namulanda ku luguudo lw'Entebe okyamira awo ku Kyerima Hardware n'ekipande oba okiraba. Essimu 0782489915. Balina ne ofiisi mu Kampala esangibwa ku Masigidi Mandela mu Kikuubo. Kolagana ne Imaamu Jibuliru Muwonge ku ssimu 0702336777 ye Okweetegekera Primary School e Namulanda. Okumanya eddiini kye kimu ku bintu Allah by'asitula na by'abantu kuno ku nsi nga bw'atugamba mu kitabo ekitukuvu Quran. Fa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah asitula abakkiriza mu mmwe nabo bye yawa okumanya eddiini mu madaala. Wano Twahirah Islamic Center Online School weeviiridde okusomesa eddiini yo ng'eyita ku mutimbagano nga tulina koosi nga Quran mwogenda okuyigira okusoma ekitabo kya Allah mu butuufu bwakyo saako n'okukikwata ku mwoyo. Tajweed mwogenda okuyigira amateeka agafuga ensoma ya Quran. Arabic language mwogenda okuyigira okusoma okuwandiika n'okwogera olulimi oluwarabu mu butuufu bwalwo. Swala mwogenda okuyigira esswala n'obukulu bwayo mu busiraamu. Yasaruna mwogenda okuyigira okusoma okuwandiika olulimi oluwarabu n'okugatta ebigambo ekinaakusobozesa okwanguyirwa okusoma Quran. Tafsir mwogenda okuyigira amakulu n'ebikwata ku ssuula eziri mu kitabo ekitukuvu ekya Quran saako ne koosi ez'endala nnyingi ez'obuyisiraamu. Ku Twahirah Islamic Center Online School tukuwa amasomo g'okwegezaamu asatu beddu nga tugenda kusoma nga tuyita ku mikutu emigattabantu nga WhatsApp, Zoom ne Skype ku ssimu yo ng'osomerawo wonna w'oba oli mu budde bw'osobola. Twaniriza buli kikula kya muntu nga tetusasula mu myaka nga tukuwa omusomesa oba sheekha owuwo akusomese wekka. Abasomesa baffe bakugu nnyo ng'ate ebisale bisoboka okumanya ebisingawo ku nteekateeka eno kuba ku nooti 7 nooti 8 38 46 nooti 4 oba ku website yaffe www.twahirahislamiccentre.com. Twahirah Islamic Center Online School, learning made easier.